Baja kwa watu ulira muko. Madam, uriotia? 27. Uriotia muko. Kwa niza kuyugana na lifestyle? Oo, nange nsanyi sobalaba. Okay. Mwebale tuweleza. Tuweleza dala uvinyo. Mm. Chishitambula na hii? Tuli wano, tuli muketalo. Okay. Nae, tuli muli hasoze, tuke tu, tegeka shows, zenge day. Mm. Actually, Friday, tutaandika kula bonita. Okay. Sote wali budde kati tutegekera abantu baffe basange nga kyekyo kyekyo. Ogusha jogo bera wute nagwo. Budda sa. Gozebu nnyo. Eh nayo. Kulya kenko. Nnyo nnyo gundi ako nayo labangu gomedde paka kati. Nja kumala. Ebera ya comet muonga go mchala. Ogisanzo tyo kubango zanya no musaja Eva ngata kuva ku lusegere. Oh kutava katya. Nga e 24/7 busiki jamza na mbere bameka. Babiri te chafectize mbula mubo. Not as such. To be like in our two rehearsals, on stage, so to be like to be a friend of the sawa. Okay. If it's not duty, katsokemu whatever, buri omo abera bi. Ichi kaza romaina familia jabera. Yeah. Yes. Katiko ina bani wa kuma. Tata na bani. Ni na bana. Aretat. Ah, tata taliyo. Tata bamu biorugo kwa. Taliyo. Tata yetaliyo nina abana bange abalunji abo basatu bankuma bulunji lawe bali awo mu motoka. Okay. Ntambula nabo bona basatu badambula ku migugu. Yes sebo abaita banajalwambi tebalekelela mami kandi bizina byo kusoma anti ba umude. Okay. Bakuba nti kati bali mu holiday. Okay. Ntambula ko nabo. Oh. Omuntu bwaffe akulaba esawa zino mubulire ebigendo bera ku Gadimba versus Tata Sam ne Mama Sam. Sigenda kuba enshota genda kuku genda kuba etala bwanga ko okulaba Gadimba ne Tata Sam ku stage emu. Sigenda kuba massive. Yeah. Yeah. Lokamanya ko gestategede amatufu. Nze nachitolidia. Okay. Professional lenga toli wantu bino ya comedy okola mulimu kyomulala. My business woman. I'm a business woman. Like I'm a farmer. Hey. Yeah. Jikubira akalango tubulye nakati omutunda nebuga nebirala. Binji nyo ntwala abantu ebweru abagala emirimu. Okusomesa kona kuumuza sikyasomesa. Okay. Era njogera njude nga yakisomesa. Ensomesa? Enjogera yo njude nga yakisomesa. Nakusagala kigga. Okusomesa nakuumulamu nga I was committed. Naye nga onima si kyagula ttooke mu katale. Tokyagula ttooke kujja kakawunga. Kujja kakawunga n'omuceere. Mwemenya okwanga okikwasaganya. Kale mukwano. Atugambye atwala abantu beeru mukitobegedde ekyo bwava mukuli enkoko wali adda mutwala abantu beeru. Onaga mukyala Judy Kalema bayono nakalema. Si yegwe. Uli utya. Jendi sebo. Ula mbugamba si. Ula mbuluje mukwano. Ochikubbe eri kubukedde tu mankulaba. Webale kulaba. Zomu kubafaani bo. Oh n'ensimbi okusinkana. Mbele yo kuganda lifestyle nchi kwasaganya. Okay, mwe bali chikwasaganya. Ndijo Musa Semwanga teacher obude mbamanyi. Obamanyi banange rangenda kutumira kencha. Enga oli otya mu Gadimba family? Gadimba family sirina mbuzibu tukola bulungi. Twajja kusomesa ansi. Nti osobola okunyumirwa nga olaba comedy nga towe muddwa nga tokoze eki ate nga n'omwana wo akyenyumiriza you know. Yeah. So this Friday to expecting icho kwa Mojodi na Kalema. Chemba msubira. Isoka kati nyina abantu banji banda bambiti ebyenjawulo. Waliwo abalaba Judith presenter wa Bukedde. Waliwo abalaba Judith webina Uganda mu Kibaluma on that side. Waliwo abalaba Judith mu katuseke mu family. Kati nyina okwawukana n'abantu abo. Jukira bantu basatu mu muntu omu. Kyensaba mikwano gyange sina wengenda baka kasanga temuze. Muje ku Friday. Mulabe Judith. Teacher Gadimba. So si presenter. Presenter emira makati gandi jogu buto. Onagenda kuba Simon. Oyo ne Simon. Oyagenda kuba Teacher Gadimba. Muje mulabe Teacher Gadimba. Chichi era abana jamwe na temumpita Judith wakasalabecha. Mumpita Judith Teacher Gadimba. Yes. Nenga Judy. Engage acting am nga Teacher Gadimba biranga musomesa yenyine. Okaina mkement yako. Kangament kaina mna talent eba talent. Yeah, talent che chintu che bagamba anti gwe ddalu nga ndi no mwenti.
nendi gwana ogamba mwana abandi bamulogera bwerere so kati eche twita talent webaga manti kola kino obo ino kyambala no chikola nota wa mulabi kulowoza anti yalimbye mu nabuzemu wano. Yes tukoyanza nyo njagaonda bire Saimo mugamba lekera okunyo butunanga shote nagwa Saimo noza anabalaba aja tulaba atugobera nyo mugambe ema kuganda lifestyle mugambye taddamu kunyo butuna mangu Simon dozo ulide abantu ba complaininga onyanya obutundanga shote nagwa kende zamulenga mwe bale kutwagala tubalinzo nakura kutano mikwano muje mutu wagide ngaba twachikola uli eri kukatusekemu kati ku mulundi kuno twagala tu doubling. Yes yo yo mchala Judy nakalema awali namulema Judith Kawesi kari okay gega manyage okuva kubukede tu wali wakulya kasala becha nenga duka tuseke family tuli mukunyumi yako nabo okay tusa ali ne bakatuseke mu family tata Sam Gadimba versus tata Sam ndoza bebano batuli bade bali haso zuwano nga bayita ita mu chiri chino rogo ensanze wano asingo okubona abonera mizanyo jata Sam jonna kakubere kusomero kakubere wali nga bali ngoko yawe ye bisere bisinga gale magumba olita blood wange egundi yogera bubi nja magumba singane magumba nali badde njiri na bwenti Zanzo Kura Mzee. Oh, you can lifestyle direct. Okakasa. Yes, sir. Yes, sir. Nzendi simple man. Neda sisobola. Nze bwencho naturally we. Amanya gafetata. Amanya gange nze malavu njuba. Ge gange dala. Eranga mukatuseke munza nyanga salongo. Nashchenga. Wachchenga. Checho sebo. Ninga biri bitya mukatuseke family. Tebibadde bibi eranga wenjogera kati tuina lunch. Egenda kubirawo nga biri musatu. Iyo family show atenga VIP ya fe. Enkera tu, in fact abiri musa tugenda kuera kula Bonita theater da Bonita enkera tugende ku Tavern Woods Kabuso ngaluli abantu bebachikola saba nulalero bachikole bwebacho era nja kubebaza nti bebale kutwagala namwe benyini mwe bale kutwagala kubona racho soro okulona mo gusajjo ogo kutata Sam ogusajjo ndinga nago jalo chiaina ogusajjo ogo tuvudde wala nnyo nago ate guli full package guli na buli kimu gumanya okuzanya gumanya okutendeka botunulira n'ebintu byegukola gumanyi bambi kye gukola okay yono mukuru tumusinganye wano abona abona nyo nere bagaye bakukupatisa endala ajja kusola mumbi ngenda kukyusa engeri gye mfunye ampolerezaako kuluno kigenda kuba kirana nyo si kye kire ekyokubona abona esebo twaza nyo sebo bakaddeko nange nesimye baraba tubagaliza bwanguzi amina nafe bwetu tyo mwe bali kutwagala na kutunonya na fetu jabanonya. Okay. Amina. Ya Uganda lifestyle akade baden kwa debana fa katuseke family engeje baina show yawe ku week Friday nokusira la Bonita moje ba supporting mgana wange fetu luo ku supporting abasaja bano na kuba pushinga kwa na watu pushinga amanyaze waso Emmanuel Nkoze Nediga Cliff Sali Beef Organic sponsor afi. Bye bye.